Butelevu kenkwanjulide Stable Smart Pro Uganda Limited etegeza bana Uganda titukola emirimu gino wa manga tu designing gardens ne compound nga kuota deno kuzirabirira tulongosa offices amalwaliro amasomero company na makolero muundane wabweru tulongosa carpets ezabuli chika tiles amategura wamune pavers tulongosa entebe zo mu nyumba ezabuli chika nezikalirawo tuko omulimu omulala gwonna ogukwatagana n'okulongoosa okumanya ebisingawo tukubire ku simu zino wa manga 0 7 5 7 0 0 oba 0 7 5 7 0 0 ne ku 0 7 5 7 0 2 3 6 oba tusange kisenyi tu Mengo Hill Febano Abastable Smart Pro Uganda Limited twaze kwanguiza.